Nate Ssenga Sumini yaze okubalamusaako bannaaye n'okubaako bye tuyiga ebimu ebirala. Ya ntwala okulamusa kuno eri mwenna abali mu biti byammwe eby'enjawulo, abali mu Uganda, abali e South Africa, abali e Bunaayira, mwenna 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 mbaagala nnyo. Amannya agange nze Sumini, Sumini. Osobola ogenda ku YouTube channel yange n'osubscribinga then n'ofollowinga, ne ku Facebook page yange n'olikinga n'osharinga n'osharinga bannaaye. Ya bwe mundaba wano mba nzize, mba nzize, mba nzize, mba ndoopeddwa nga nnina okubaako ne bye ntereezaamu. Maka mangi gali eyo gakyankalana, baŋŋamba ssenga nze mukyala wange talina mazzi, ssenga nze mukyala wange bannaaye nabukalu. Naye nga kino mbagamba nti omukyala yenna teri mukyala atalina mazzi. Lwaki? Abamu bagenda ne babawabya ne bagamba nti si bonna abakyala nti balina amazzi. Nedda, nze nzize nga mbagamba nti abakyala bonna balina amazzi. Ekyo nkiwakanya kye boogera. Lwaki? Y'ensonga lwaki aba alumizibwa omugongo. Ne bw'ogenda mu ddwaliro nga tozaala nga baagala okusikamu amazzi bagaggya wa? Ku mugongo. Leero ensangi zino abantu babonaabonyezeddwa nnyo emigongo okubaluma, naddala ffe abakyala. Abakyala buli lw'otamala amazzi ago buli lwe gasigalamu gakulumya omugongo, gakulumya omugongo. So kyandibadde kirungi n'okola ku bbaawo, ku mwagalwa wo, omukwano ne musobola okumalawo obwo obuzibu, kuba omugongo okkuluma gaba mazzi, tebuba bulwadde bulala bwonna, mazzi. So olina okukwatagana ne mukwano gwo ne mukola ki? Ne musobola okumalawo ensonga eyo. So baami bazze nga baŋŋamba nti bannaaye ssenga nze nkoze ntya okuggya mukyala wange amazzi nange abeereko ng'ab'embalala. Sigamba nti okulya okra oba okulya okra mumumanyi ye bbamya, nti oba okulya ebireeta amazzi nti amazzi gajja kujja. Nedda, ne skills zeetaagisa, zeetaagisaamu skills, kuba amazzi eno ku mugongo gye gava tegamala gajja, munno omuteeke mu mood. So ngenda bayigiriza butya bw'osobola okunoonya amazzi mu mukyala osobole omumazisa abeere n'essanyu, akusiime ggwe omwami, agambe nti wallaayi mu baami bonna ono omwami wange wange nzekka, era oli n'amukwatako nze wallaayi nfiirawo. Nammwe abaami ogambe nti bukya neepangiranga ku bali abasheeshe nga n'owange abikola bulijjo, bannaaye. So tugenda kuyiga butya bwe banoonya amazzi mu mmana. Eno ye mmana yaffe. Eno yes apple gye nkutte naye munansonyiwa kubanga sirina kwengezeseza, sirina kwengezeseza. Nandibalaze butya original, naye munnaaye social media tezitukkiriza, si kyo, naye mwagala ebyonoonese. So katuyigire wano. Eno ye mmana yaffe olunaku olwaleero. Omukyala agenda kwebaka bw'ati. Sisobola balaga nga neebase, sisobola basomesa nga neebase, naye omukyala agenda kuba nga yeebase bw'ati, gano amagulu ng'agatadde eno, nakuno okugulu akutadde eno. Bw'aba ng'ali fit nga nze nga mutono, asobola okugatuusa kuno ku buliri ne kuno n'akuteeka ku buliri wansi wansi ku mufaliso ng'ali fit. Naye bw'onaasanga omukyala nga munene tajja kusobola, amagulu ge gajja kukoma mu bbanga. So omwami mmwe be ŋŋamba ababadde baŋŋambanga nti nnoonya ntya amazzi mu mukyala wange. Kaakati kino kye kijanjaalo kyaffe eky'olwaleero. Enfuuli zibeera wano wansi. Mwami ddira engalo zo bbiri zino ozanjuluze bw'oti, oyanjuluze enfuuli zo oziwenjule ng'omwami. Already we mubeera mu mukwano enfuuli ezo Zeeyanjuluza, zeeyanjuluza, buli omu nedda side zaayo. Abalongo abo buli omu, buli emu edda side yaayo. Kati wano wakati wano ne wajjirira oluzzizzi wano wano wano, lumuseereza mmala, lumuseereza mbolo, lumufuna ssanyu, lumwaniriza bagenyi, okitegeera? So gwe omwami munno mutandikeko mpola mpola bw'oti, kuba already amazzi g'obwagazi gaba gazze, gaba gazze. Mutandikeko mpola mpola bw'oti, enfuli nga zeeyanjuluza bwe ziti, oddire amazzi gano ogasende nga bw'ogayisa wano ku gundi, ku kijanjaalo ky'omukyala oba ku musino, ku musino bw'oti. Oyiseeko mpola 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 mpola. Luno olugundi olwala lwo luno, newankubadde oba tolina lwala luwanvu, naye akabaako konna kasobola okukosa munno. So kyandibadde kirungi n'okozesa ekinyama ky'oku lugalo kino, n'ojja ng'eno bw'oti bw'oyisa kuno. So toteeka munda bw'oti, aa, n'ozannyisa akajanjaalo ako bw'oti bw'oti bw'oti, munno eri nga bw'akufiiringa. Ate nammwe abakyala, omusajja bw'aba anoonya essanyu, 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 ng'ayagala kusumulula ttaapu, teweenyeenyanyenya bw'oti munno, kuba buli w'oneenyeenya bw'oti munno ogenda mmulemesa okukola by'ayagala, ate naawe ofune obuzibu. Ajja kukufumita ofune infections, okitegeera? Kuba bw'oneenyeenya bw'oti, abadde aleeta bw'ati direct akole ki? Awabe. Beera free, oba mu kaseera ako oba omwewadde, orelaxinge gwe omukyala, gwe gwe ŋŋamba omwami, ng'ozannyisa akajanjaalo kano bw'oti. Then akajanjaalo ako bwe kaleeta amazzi, kaba tekannaba na kuleeta mazzi, bwe kaggwaako amazzi, bwe kaggwaako amazzi agano agaseerera, agaseerera gaba wano, ag'ensulo gaba wano, mukitegeera? Agaseerera agaaniriza omugenyi gaba wano, then ag'ensulo gabeera wano, agakumalako ennyonta yonna gy'oba oyina, mukitegedde? So omwami zannyisa akajanjaalo kano, omusino guno we gukala amazzi gajja eno bw'oyambusa bw'oti bw'oti bw'oti. Zino z'enfuli zaffe zeeyanjudde dda, zigamba waayi kola ky'okola, ffe twateredde munnaaye, nga zaayaniriza dda omugenyi, okitegeera? Omwami zannyisa ekijanjaalo kino. Ekijanjaalo kino kye kivaako amazzi, oba omusino gwe guvaako amazzi gonna gonna ge mugamba nti omukazi, omukazi abeera n'amazzi, gava wano so tegava eno. Gano go gaba gaaniriza gundi, gaba gaaniriza ki? Mugenyi, oba gaba gaaniriza mbolo, okitegeera? So naawe omukyala amazzi oba ogawulira nga gajja, oba ogawulira nga gajja, oba owulira ng'ayagala okufuka, mukitegeera? Naye nga then omwami bw'olaba ng'ekkirizza, leeta embolo yo, leeta embolo yo, tandika okukubako mpola mpola bw'oti bw'oti bw'oti, bw'oyisaako mpola bw'oti bw'oti ku mugo gwa ki? Gwa kasolo oba gw'embolo. So omwami, omukyala ajja sumulukuka lumu olabe ng'amazzi gatandika okujja, olabe ng'amazzi gatandika okujja bannaaye. So awo mutaase ku bulumi bw'okulumwa omugongo, naawe ofune essanyu, ate era naye oluvannyuma afune essanyu, kuba aba awewuse ogwo mugugu, ogwo mugugu. Era buli lw'olaba omukazi ng'asinda omugongo, ng'omanya ago mazzi bbaawe takola ki? Tamumazisa. So yeeyo topic y'olwaleero. Abaami ndowooza muyize. Ayagala okumanya ebisingawo, ennamba yange kweri ku Facebook. Subscribe, teweerabira ku subscribinga YouTube channel okufuna ebisingawo, ne Facebook page. Bwe kaba kakunyumidde munnaaye kyeyalingirako ne munno tokeesigaliza asobole okutegeera ky'abadde tamanyi osanga kuba munnaaye okuyiga tekuggwaayo, okuyiga tekukola ki? Tekuggwaayo. Nsigadde nze Ssenga Sumini, mubeere bulungi mweraba, tujja kuddamu okulabagana nga nfunye akapya. Buli lunaku nja baleeteranga akapya. Temutya kumbuuza bibuuzo, mujje mu inbox abalina obuzibu nsobole okutereeza amaka gammwe, famire yammwe mweyagale. Mubeere bulungi mweraba.